confirming confirm guba gwetaga kulwera quiet then embaga it is for celebrating it's a celebration of chino che you understand mm. Kakati muweli celebration ya mwena mgenda kujia tujia baita nani tuika tuwaite mkwangile mbaga mgeni hey, tuwale tukantuanga wadi inge yo chilesemu hey, mbaga clarify inge kuno kwa wadi kuchara kati kwangila kwangila kwekuda kati kwangila mwje kwanga kukutugende ili mkonstituensi nga satu tukenda nebi waka kucharo uyakulida nashinamu mwje Mbapu, tugambo deti yungi jyo tuise fina tumani. Njababu ulida mchukua tempola. Mjia biono na mwuri vantu. Mwa biono nyeda. Kukule jisinga tuze tulavanti kusaidi omuchara. Kwa gendo kwa kwanjiro musajja. Biba kwa listi ya lantu wagano kuhita kubawo. Ne kukumulu ndi kuna chapa ndi kwa chitio. Za listi. Umanyika tinzi nina. Family yangi nina vantu vanga vandi mabitango kuhu. Hatika tia wate kingu. Wacha kiti, bagamba kusinzi la familia fuwe imiride, tujia tamula nebano, awalabana kusanga mkoro kudako, kasige mwoko. Ya mungi kila kwele, nze baga la ino. No, tuli basa nyufu. Actually, abasinga basa nyufu. We happy for, they are happy for you, abasinga. Ha, masingo gye mfu na nange. Nange, nange. Nange, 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 Mpozi nga mulimu abakukubira abali basubira nga bali disappointed. Mbantu bangi bali basubira naye tulina okwanjula tulina embaga. Kati wano mukwanjula wano tujja kuba tutambula. Kavidi ya kakagama ndio unaandaka le mna bya bufuzi mamba la kasente mwaka timi ye kite mulaga konna mulage konna na useti era ubono yambo zana ukumbuza kwali wa kiso hoji pia aba kokotsawe ego tsawe na ngamba twakulabye wana yimbira chi wana yimbo wana lina mama namba ndi wana yimba wa Nemba ganze bondaba kukatuti kiji cha kachi Wondaba katuti nga ndi mukuyimba oba kulale oba kuchinga nina muna byabufuzi yenna mba ngeze kola kyena yintegeeza mba ngeze kola ki kola nze mba ze siri muna byabufuzi mba ngeze kugamba banange ono mulondo ono mukola mba ngeze kuintertaininga kubamba lawo senta era mba ngeze kola kunonya kaogo kunonya kaogo yeah. Kyena yintegeeza ne mutemane muteba bale mujja tutemera mune nini mutemane mu bukirire Okay, President, sikuwe gusose kusaidiyo kugwa mukwano. But what makes Minister special kubabuli wobele na kuzina umuogi lako? Abantu bamwagala nnyo baba mumanja. Oyimba yo kimu bibiri nyamtoro, yogera ku nyamtoro. Kati ngobo ino kubaga amanti. Okikole kubanga abawagizi banki mbagala nnyo. So you have to, ate mbangeze ku entertaining. Ate kati, oli muntu waabwe bamwagala, obwo kitegeeza. Kiba kirungi n'omwogerako ne basanyuka kubanga kye baagala owulira ate nze nkolera bantu. Otherwise nandibadde siddamu ebyo kubanga family is family. Naye buli woba wakalinnya ku stage oti oyimba ye ebigambo bina. Okitegedde? Yes. Engeri gy'okolera abantu online ba online in-laws bo bawuliza. Abaana bo online. Ndwawo nenja basulira omuntu. Nenja basulira omuntu. Abamu bade babuuza erinnya lyeri obuyisiraamu yafunye dda. Olaba ensonga ezikwatagana ne Fiona. Is a honorable minister of this country. Yeah. Wano mwogera ne Eddie Kenzo. Eddie Samusuza mulala. Kati ensonga ezikwatagana n'omukyalo oyo. Mba sina byogerako nyina ddala wano mwogera na muyimbi wammwe wa bulijjo obwekisege si kirungi kukwata ate muntu wange muleeta ate mugatte mu showbiz ono waffe tebikwatagana so sijja mwogerako nyina era ba online inroads bawe bakibande bagamba ne bagamba wabakubya akavu no one saw it nti ogera kusetolinga at this moment okusinza kusemezebwa bayo ng'ogamba sinatuusa sinabakuba redi akati natuusiza It was a surprise. Mm. It was a surprise. Yes. Surprises are very good. Surprises are very beautiful.
Sisecho. Hmm. Keribe wamenye mitima. Simanyi. Okay, togero kubanga katokubanga oli connected nyo ne minister. Gosubira abantu bagamba ntoba to ina kifo kyo nachi wandi egwanyiza mu government. Mm, ndi muyimbi. Ndi muyimbi ndi entertainer. Ndi musanyusa wa abantu. Kubaga te kubo weriri ate kyangu. Mm, ndi muyimbi. Okay. I believe nti oli muyimbi alina status. Wewa ugeza kukwala kuomu kwa wamani kuba olina president mulamba. So, na yemu. Echada chigambi watengeza nti kuli muyimbi saidi eno ato oli minister kusaidi kuli. Nti obala kajia kenyini. Etenga kajia kakalima. I love you. It's okay. Fiona Muto. Fiona Muto. What's again? When I quarter and a funeral was anger, Genda Pueza, Yada Genda Pueza, Pueza, those are the 26, you know, around. Katinga Mualam to Ngava Lang to Libo Vuka. We can vibe no matter what. What's again? Now you have it, you, Yadi. Akoze konga ni public service, akoze konga president's office, si. Ni inga tine imu wala, angapo nara umuti. Na, mm. They, we are, you know, we are same generation, we vibe. Mm. Katibinobyo nebili mkuja, biebi jira angapo la antine mzee M7. Tia li president, long time ago. Uwese, teba mitinga na mama jene tinti, nga manino kumanyato msajo na atifuka kopo. Mm. But, it happened along with the way into weekend of Chuka. Now, in Gabo, I'm already Tinatandika in the upcoming Ganego, Banning Abane, Singan and Gambacongo, Yindion. Today, with the president, I sit on a table to discuss the policies and stuff. You know, I didn't know Chidibananga Kenyan, but we keep on growing each and every day. And these are the things that happen. A choke one is a Mukama Yangatanifu and a final minister. Bibia Magero Yamakama Biakorachi. Biakola. Gwakuwa abantu tebabirivingi na nyo, abantu mukama abamu ogera kone, tebamu wabu, tebamu kidi zizamu, mukama wakola ate abiyama gero wabu wabu, bintu bidala. Mm. Nenga biyama gero biyama mukama, mukama akulaga, nji no man is an island, tedia inabu inza kwa nkomele doku jako ye mungu. Mm. Mungu, ya janga nkwata, na nonda yu wanseo, na ntambu za chigere, na nga nyambale mpale mu mwaka mulamba esati zinjirukira ku mubiri najja na nonda na mpisa mu bantu mu bulambwa street na mpisa mu nyala na mpanga zina chivubu na kulatya buli opportunity nyali netago genda ko musomero somenge ebuka buka nenga mukama yam preparinga okugolifying eri nyali today. Yes, obwochege nti wotunye family ya Fiona basomye kubira dala ku grandfather we osege nga akola mu government za baamini nga ba PSC ba commissioners ba chi family yawe jude ba doctor jude ba niye jude ba government vali we jude yana sana na yenze na nonderi mu chi mumya alafe twasulanga myala na kulonda na jana nawe na kuelevate kati nange kwa situla abata students ezeka abasi tudda abavubuka na abachalo baba na banje aba manya nti nange nembera mwendi sobulo kera ku machanga njikoze echi binene sibi abanene bukka. God does not give gifts to those who are gifted. God can only give gifts to those that he chose. You understand? I'm a chosen. People should believe. Aspect me. Baba Jackau,
emyaka giyiseeko walinga ojja okola interviews ez'enjawulo ng'ogamba wetaaga omukyala ekika kino omukyala ali asobola okumanaginga omuntu we omukyala alina amagezi should we send for now yona she's the right person yes era nawe ntunuliramu okugenza we waaluli n'owaleero babiri banjawulo osege luli kati ebibuzo bye mbadde mubuuza ebimu nga nakuyisiza mu dduuli kati ekita kyasoboka akuteminze ekita kyasoboka ka nawe kikulagaawe bintu bitambula mpo ebintu ebimu byakyuse wali brandi nze ngabize bitambula muteesa ne muno ne mwogera kiti wano wali wate kiri kiri kiti nanjigirako street nange ne muyigirako okopuleeti katokakana nga tubigasenga mu kusooka okumulaba wamulabira mu elementi eyo ey'okubeera omuntu omutuufu that's why ndi naye kati namwe mbawa advice nfuna omuntu akugattako bino bye mukyamuka nensi oli mutuufu mugambe nfuna omuntu ng'olaba akugattako mu bwongo nga musobola otula ne mufuna conversation n'ogamba oh I didn't know that oba kisege era naye nyina bwekola n'agamba kati ghetto people nomugaaa ekibuzo kyange wekiri ogambye okuva ku famiry bajajayo bebonabona baasoma she's like a fourth generation I think kati ate amanyina okugamba n'agamba but ghetto people sometimes don't you feel misplaced in family no, it's a very good combination nouli yangu li out of place mulaba bitabo bingi no, it's a very very good combination I'm learned also I'm learned omuntu akufena tuyiga kati nze nsobola okuzomanyigwe sobola noyita mutayimbwa okunoga isewaati konako kumanya ya buli omu kati fe twayita mu tanulu University of Understanding bwe ne bayita mu University of Land ogenda kola otya okulaba nti relationship yo ne honorable minister ojijja mu public mu public teriyo we are popular we are chosen by God's grace and people learn from us you know we are supposed to be out there as an example to so many who are going to come generation ejja egenda kola bye tuli mukola n'okutusinga kubanga they are learning ne mistakes ze tuli mukola they will not otherwise nga tubaddewo they shouldn't have learned from anyway so we are here not for only our sake but for so many people out there most especially the next generation kabavuka kena mumina byemungi nti naye kenza ono kutumuze tumulaba atambudde ati interviews emunkolako everyday namumina ke muvuka namuga kyaliwa fayi namwaka waani naye kaki you understand otherwise banga lyona lyentazize entambula awo tonga bankrisizinga bukrisizing kubanga as creative people sometimes we seem crazy to some people because we operate different you understand one time my friend told me but hey do you think you most of the time you use the left side of the brain you understand nti cha kubungu uroleza nyo kusaidia kono that's why for otuza aboza you understand nti yeah we are not public because there is a lot that you don't know a lot era nabagamba nti senga tekwali na kubandi mukama muwadde omukisa bamulonze nga minister tenga tulina okugenda as family era temandi tegede mandi labye mukolo guno ate oyo omuwala yani waawa naye olwokuba nti mukama yamuwa omukisa n'aweebwa obwa cabinet minister kati twali tulina okugenda as family to say to witness and thank the president and you know kati awe mwabukire nti edi atakoza ati ataliwane naye nga ate era temwandi tegeddwa president era naye yagamba bamuulyako mu parliament ng'alimu ate ali mukwogerera bintu byabayimbi ebintu bya music ate abiruddemu kuba kati emyaka gyemmaze naye naye afollowing up okitegeera afollowing up ekyokubiri kati nze ezimu ku bintu byenyina it's my property music for you know
it's a property. Yeah. Ati bi mnyina naye omwana obanginda kufuna abana banji tuna abana neba yasanga nyina ati nga bibimu ku bintu bitulekera abana bwochegera kati na yes she has to protect it in a way so that it can make sense in the future. Sicha mububi ate cyo cyari mukora cyikorera nzenze ko bane family yawe but ari mu cyikorera family za abayimbi abaliwo na abataliwo. It's a very beautiful thing songo bochera byambutu kwanje incidence yaliwo actually ndo zanemi kolo jaji na ntero kutuka ya mtuka kwa pamwe geza mu kuwa ngamu kuwa masasi netu wapayo kugela kukonsonge na ngo vichu gwe tuma nyinga kwa enzo kuwa ngamu gerira kusaide na entertainment. That was not part of entertainment. No, as in like nga gwe mtu gwe asingo kumutegera na te mutegera meka te bintu emi mwogera kwa she was at on duty kati wabeda fina fina katina wenzo kubude mwagane weko ona You said, I now quit. Cutting. Ogambia, President, Ogambia, I know experience new ideas in music. Big talent is a very good dance. Big talent is a family. It ain't no more about members. Chitufu ya vera kumu big talent. She's been a fan from day one. As a fan, as a member? She's a fan even now. Oh. Even now she's a fan. Kala. Mama, hawe higila buli yobu zina wa yaliazi na kustage. Zina wa soki la but to be honest, ze wena msa angila. Yadi edinyi alimangi, nenga tamayi na mtu kwa fana. Oichege, nenga. Kolagana na bantu banga bali musako zange. That's how we got to meet. Music. Music is a very beautiful thing. You know? Omuntu yenna ayinza okwebuuza kitwale tulinge yalinye step ahead. Yagirinye. Yagirinye. Abantu bavudde era abantu bongera okufula abantu bagenda kuba bakunoomera. Ebi agenda kukyuka. Abenga ne simu pa baba tebasubira kubanga tuina access kale je tuina access into not no tubenga no access ye mu bufunze ne security ya chuse yes kati utambuli bwako maje mwami wa minister eh akumwa naye nzenga sicho tabwe tumulanga nchali era tuina ne ndudde na ye ngati chize member of parliament banga donali amaze mu parliament mbadde na yonna eh wana agenda mu fomu uzanga gende bugenzi kati ati meshida na zambia defense nothing can excite me. I'm known worldwide. Do you know what that means? I know. Understand? Botunula ku school ku all my following, even my YouTube alone, it is going to over a billion views. You understand? But did I ever change? Nali chusebe. But nothing can excite me. Not even money. Nze chindu chokechi, choinza na ukunzi vila mkunda aga mkwano.